otuwadde amawulire wanaga ali Assad wa Syria. Assad y'omu ku bakulembeze abasurvivinga mu kikwekweto America kye yakola mu Arab Ring. Tunajjukira nti basooka wa Saddam Hussein, system ne police gye bakozesa okuba Saddam Hussein yali endala, era yamaliriza nga efuuse yali expensive ku side ya America, nti baatekamu sente nyingi, ate olutalo ne lugaana ne propaganda yali mungi nnyo okutuusa bwe bakola kakodi ne bagamba Saddam Hussein nti alina ebyokulwanyisa namuzisa ebimenya amateeka g'ensi yonna, n'olw'ensonga eyo abiweeyo kuba yafuuka ensonga. Naye Saddam Hussein n'agamba nti tabirina, awe bamukwasiza ne bagamba batobirina katusindikeyo akakiiko kanoonyereze. Saddam Hussein n'akwata ebyokulwanyisa byonna n'abikukusa n'abijja mu ggwanga, era akakiiko kagendayo ne kawa na lipoota nti omusajja talina bintu. Naye kyali kigendera mu kyo, baali bamanyi kubanga Saddam Hussein baali bakolaganyeko naye mu byokulwana, naddala nga bamulwanyisa ne Iran, nga bamanyi nti mu byokulwana yeteeseteese bulungi, ajja bamalira ebiseera tajja kubakuba okutwaliza wamu. Ne basooka bamuteka mu kakodi ako ne bamuggyako ebyokulwanyisa, yennyini n'abyegirawo ne bamulumba nga takyalina pillars. N'avaawo naye kyali expensive ku ye. Then ne tulaba ate obuyeekera obwaddirira awo mu Arabu, okwekalakasa kwali kungi nnyo, naye nga mulimu n'obuyeekera. Ensi endala zaali za kwekalakasa, endala zaali za buyeekera. Omwali ne Bin Laden mu kiseera ekyo agambibwa nti ekituufu Bin Laden teyaliiyo, naye bamutondawo Abamerica nga bw'olaba Museveni bwe yatondawo ADF. Era bakwata abantu bangi mu bitundu bya Buwalabu awo, nga America tuwulira ku BBC ti nalukalala w'amaanyi abadde atugomya ensi eno akwatiddwa, ne bamutwala e Guantanamo Bay. Naye Obama bwe yali ava ku bukulembeze, nkakasa nti yaleka ekomerera aligadde, nga n'abantu bonna abaali basibiddwayo tewali yawozesebwa oba yasingibwa musango, bonna bayimbulwa ne badda ewaabwe. So Assad n'asurvivinga kubanga amawanga gonna abakulembeze abasinga obungi baagenda, naye Assad yasurvivinga kubanga yalina omukono gwa Russia emabega. Ate Russia weemuyambira ennyo nti ennyonyi za Turkey, yali neighborhood America yali etadde base yaayo zaakuba ennyonyi za Russia bbiri ku boda ya Syria ne Turkey. I remember owa Edegoni. Kati olutalo ne lukula, so Russia neyagala okulumba Turkey, then awo Edegoni ne yeetonda n'aba nti yekigenda mukosa kubanga yali ayamba America n'ate kiraka kigenda kugukiramu ye. Olutalo ne lumalirizibwawo nga Edegoni aluvuddemu, ate yali awadde America ekisaawe background ey'okusinziirako okuba e Syria ne lukomaawo. Naye Obama bwe yali ava mu buyinza yagamba tebinaakuggwa, era bijja kugenda mu maaso. Kati kiwedde leero Assad bamugye mu buyinza. Therefore era Abamerica be bamu abo Edegoni baali baagala okumuggyako, era waliwo okuyakolebwa ekiro, naye Russia yamulaba ne mugamba nti gavumenti bagitwala kuba President Edegoni yali agenze na kucakalako ne family ye, era bamukomeza mu helicopter ekiro ne family yagireko yali agenze najja natasa gavumenti, naye bali bagitutte, naye nga yali agenda okugitwala yali mu America kubanga ya America yesigaza interest nti ono yalemeredde okukanya naffe okugyawo Assad, kati naye tumugyewo olumu then tukole bye twagala. Naye n'alemerawo ne batya okuswala America ebiseera ebyo yaswalamuko ensi negikyawa nnyo nga erabika eri mu ntalo. Kati ne bazza ne bali setting emabega okutandikawo enkola eno eya foreign policy. Era Assad abadde atambulira mu kitu kino ebbanga lyonna lyamaze nga survivings nga bakyamwetooloola, naye nga tebajjawo Russia weeri, naye nga balina ebintu bagenda bamuteekako mpolampola abantu bebatalaba, kyova nti kimwanguyiddwa bamukubira endooza wiiki emu yokka n'aba nti asobodde okukola ki okuvaawo. Tebamuggyako kyabwe nti abantu bamaanyi nnyo kubanga abantu babadde ebbanga lyonna nga bamwegezaamu, babakuba, babatta, babasiba nga bwe kiri mu Uganda. Naye olw'okuba foreign policy ebadde egenda ekula, Assad nga takyali ku mawulire ng'ensi mulabanga na lukalala, kyova olaba kimwanguyiddwa okuba nti akola ki nti akuwa. Kale embeera efaanana bw'etyo. So enkola eno eya foreign policy bambi mugisomesa abantu, n'oba otuddawo nga tubadde na programu y'amaanyi oddayo wakino ogijjukiza abantu oba programu ze wakola n'ozikomyawo naye ng'otaddemu ekintu ekyo, era lyekkuba erigenda okufuula Museveni. Inda twogera ku nsonga zino, era nawulira ogyogerako wano emabega, nti ekimu ku nsonga ezitwala Museveni bannayuganda newankubadde bandibadde baagala nnyo okugyawo Museveni, kibadde kikyalina obuzibu bunene nnyo kubanga gavumenti eri mu buyinza naddala mu Africa eba nzibu yakugyawo. Naye kaakati ekyokubiri, Museveni nga tafunangayo true opposition, bonna babadde akolagana nabo babadde tebatuuka mu katiba kano aka foreign policy. Babesigye tebalina nkolagana n'amawanga g'ebweru nga Bobi Wine bw'akikola. Kakati nga nabo tebalabawo omuntu yenna ali serious, nga balaba okugyawo Museveni oteke mu Besigye bisigala bifaanagana. Kakati bona basigala nga bo bakyafuna omugabo gwabwe nga bafuzi bamatwale mpaka bafunye omuntu omutuufu Bobi Wine. Therefore ensonga eyo egenda kutambula era nga Sama bw'agyogeddeko. Kakati tutunuulira nsonga ki ezikuba Museveni. Ekisooka Museveni yabaliga mu bufumbo, n'abuuka n'akwata China, n'abuukira North Korea ne Russia, era yakwata mutabani we n'akyalako naye mu Russia. Ndoza obugenyi buli myaka 2 emabega kati oba nerabiddemu omuvubuka we muhoozi bwe yalabikira nga atamidde ng'alinga mwoyo mu butongole, era ne Putin n'abawa ssente ne balabika nti baagala kukyusa obuufu kubanga ebiseera bya America yali mukakasiza nti kyagala muwa ssente olw'okulinyirira eddembe ly'obuntu n'empisa embi by'obufuzi.
then Museveni nasala wagandira chana tole ne mutabani wa mutundeyo bachimenti agenda kubera president ndoza adako bera loza kati akabonyo kali kala kumufuzi wa matwale nti ono etwale lyabwe alitunda atenga bala bente kati kazaina ne China ziri wagulu nnyo North Korea bali namukola bya kulwanyisa ati ne babanga bakumontalinga mu berefa na bwetu wabula ngati bana kufuna ngeri ki muntu ki anakukwataganya kubanga ate nabo ngaba America n'abangereza babadde bakusanya Museveni mu interests zaabwe mu East Africa nga Sudan ne Congo kubantu esoba kwatya amawanga ago basigala nga ba benefitinga naye kino ekyokwendera mu fumbo bwabwe kikimu kubimutwala ensonga y'okubiri eya BRICS BRICS banka abantu abasinga obungi bagimanyi bulungi nti the moment ensi zitongoza BRICS omukago ogwo gwabya nsimbi era ekigendo soko kuba kizimbibwa mu nsi eziba zeetabye mukago ogwo musonyweko ze bank nti omuntu bwe babanga olina account mu bank eyo kati amawanga gonna galina BRICS system oba enkola eyo buli lwanga ogenda mu mawanga ago batakyasobola kuvungisa sente nti ojje mu cash mu sente yensi yo oteke mu dollar nga we gubadde nedda oba otambula butambuzi na ATM card bw'otuuka ngo swappinga obanga ogula banga transaction nga kiba kitambula butambuzi kakitegeeza nti dollar oba ogiggalidde mu buli ngeri yonna kati tewali mu America asobola kukola kintu ekyo n'akikkiriza wadde omungereza era kyobola abantu pound simanyi oba ekyakola bulungi ovala baleta euro naye euro ne pound zisinga dollar obuzito naye ate dollar yeetinga okutunda mu nsi yonna ekyo bakirekawo bwe batyo era balina ekigendera kyakyo era nawulidde ne Obama nga Trump ng'akyogerako ebikwatagana n'okusuula dollar tebigenda kukola kati ekyo nakyo kifu ekyokusatu gwe mukago gwa NAM nagwo gwawogeddwako ebbanga ddene kati ebyo bintu bisatu byonna Museveni byakutte bikwata eggwanga lya Uganda ne libigenda ne libisindika mu nsi za Russia mu China ne mu North Korea ekitegeeza nti America ne Bungereza baba tebakyasobola kuganyulwa migabo gyabwe egy'ensi eyo kati ekyo mu buli ngeri tebasakikkiriza ate Uganda bwegenda kitegeeza nti East Africa yonna amawanga amalala gaba gakoze eki gaba gagenze so enkola yemu kwegenda okutwala Museveni nkale kyobola abantu enkola ejja Museveni bagitandiseeko era bw'otunuulira enteekateeka gye twalabye bagitwawulidde ennyonyi enkesi eyayiseeko mu bitundu bya Uganda ekyo kikumala bumazi okumanya kiki kye bagenda okukola oba kye kigenda okuddirira ekisooka Kenya yamala okufuna omukago ne America then Tanzania yo kimanyi bulungi tesobola kuyingira mu ntalo za Uganda awo wali kiriya era ezo boda zigenda kusigala nga zikola kakati nga owazibu ennyo gye beetaaga nnyo okumanya ye boda Sudani Congo ne Rwanda wasobola okuva backup ya Museveni era balowooza nti Museveni exercises ebyokulwanyisa buyeekera byonna bikolera mu bitundu ebyo gurupu z'abavubuka babatendesa abayeekera baki bano abanyamulenge bano ba M23 bonna bali eyo kati ekikulu kyabadde basinga okwetaaga ennyonyi kyajja okukola ekyo kwe kutwala Google Map y'ebitundu ebyo nanga bw'obiraba era bwe bayabitwala bagenda kubi update nga bibeere nga babiraba bulungi nnyo nti Museveni natukiseera ky'okumusindiikiriza awo wali backup ze wagenda okuyita kati awo nga basobola okuba nti baba bayimiridde wonna basinzidde Djibouti oba basinzidde Kenya oba basinzidde Angola basobola okuba ebitundu ebyo omugendo okuba nti mulimu emikwesese Museveni mayagala okuyisa abayeekera be kyekikulu kyokka ekyaleese ennyonyi eyo ku updatinga Google Map kyenkakasanze ku lwange okunoonyereza kwenkola kundaga ekyo olw'ensonga nti bino ebyokulwanyisa nti yabikola biki ebyo si nsonga kuba abo babimanyi naye balina kufiriizinga bikozesa babyo birina okusigala era bwe batunulidde ennyonyi nga etambula yafubutuse mu Angola sikakasa nti waliwo eggwanga lyonna erya complaints about ku nnyonyi eyo kubanga amateeka gafuga ennyonyi ennyonyi buli lweyita mu ggwanga etali lyayo oba bwengula oba mazzi oba ku lukalu bateka okuvunaanyizibwako ne bamanya n'ekikuyisiza mu nsi yaabwe oteka okulipootinga era oba okozesa salada zaabwe paka bw'ofuluma eggwanga eryo n'okwata eggwanga eddala bo ne bakutta n'okwata eggwanga eddala naye sinakulya eggwanga ddala lyonna lyemulugunya ku nsonga y'ennyonyi eyo naye Congo ate nayo gyeri naye yasirise tenakubaako kyeyogera kakitegeeza olukalu lwa Congo eri ku mazzi kubanga gye yayise naye ate oluvannyuma lw'ennyonyi eyo okulabikako ne tulaba Biden ava mu ntebe nenga akyalidde Angola olowooza ku nsonga ki ate mu ngeri emu ne tulaba nga waliwo omukago ogukolebwa mu Angola olaba nga basobola okuyimiriza ebikwekweto by'abayeekera ba M23 so Ruto gyali Biden gyali Ruto yakayingira mu mukago guno ogwaki ogwa NATO therefore awo ensonga nene nnyo eri awo Museveni emikisa egimusurviving sa mitono nnyo kati omulimu gwa Bobi Wine gwakunga abantu kyobola Bobi Wine lwatambula n'agendako gy'agenze bwakomawo ng'addamu akola country wide tour kyekitegeeza kigwe olowooza mu bululu birowoolezeemu naye waliwo akaseera kagenda okutuuka nga akalulu tekakyetagisa oba kalulu si kalulu naye nga twagala uprising America bwetyo bwezze ejjako badikiteeta obwetaaga amaanyi bagateekamu ne support naye nga basooka n'okufiriizinga channels zizogenda okukozesa okwerwanako ate ne bagaziya abakulwanyisa ne babawa space basobola okukola ki then bakuterawo TV yawo nnene Al Jazeera BBC CNN ne zibaawo bwe batyo bwe bajjako badikiteeta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako
jangu kusomere ku dduwa okubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomebwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.